Esula soke gamba nti amaka g'abakadde bange agamba nti ekintu kyenzijukira obulungi kyesinza kutamatama nga mbadde nkinyumyako ge maka g'abakadde bange mwe nazaalirwa era mwe nakulira. Omusajja Mbuga eyali omwami w'ekyalo kwe twali yayagala nnyo kitange. Kale nno omukwano we gwayagalira okubasaza mu kabu. Mbuga we yaweera kitange enkerettanyi ekibanja gaggadde omwali oluzzi Nababirye abantu bonna mwe baakimanga amazzi. Ku luzzi nno olwo bakakitange n'abakazi abalala kwe baatuulanga ne bakisimba ne kiroka nga bageya babbaabwe. Bwe bakwataganangako abasatu oba okusingawo ne bamala batandika okunyumya ng'entamu ezimu zinaabengeya. Abakazi abo baneewuunyisanga nnyo mu kusisinkana kwabwe ku luzzi. Emirundi nze gye nabalabako basookanga kuba babiri. Oluusi baabanga basena bati oba bagenda okwetikka ne beegattibwako abalala mpola mpola okutuusa lwe baaweranga. Bwe waabangawo owakasitunkira omugenyi mu bbo eyabanga ayagala okugenda amangu nga bamukkakkanya mangu nti maama mukyala naffe bwe twasooka okuba tutyo nga kyetujje tufumbirwe nga babbaffe batulowoozaako bakyatusaako emitima naye twalabiraawo nga bakyuka batukuba amabega nga yeeri amaaso agatunuulira abantu. Tolowooza nti tunaasula wano nnyabo wabula osaana omanye nti bye twogerako nga tuli wano bwe tuti bya mugaso bya muwendo bya ttendo. Munnange nne yabanga apipira okuddayo eka amangu ng'alaba awalungi ng'atuula nga bakoleeza mboozi nga banyumya nga bagangayira. Oluusi abakazi abo baawereranga ddala 6 naye nga lwe bakuŋŋaanye bwe batyo ng'enkere ezitera okukubira enkyakaali mu mazzi mu kiseera ekyo nga tezisobola kunyaaga olw'obulali n'obukule obwayitanga kuli nga bataddeko n'ennyongeza nti abakazi. Waliwo omukazi omuka omusajja lulyanga ente yali ayogera ng'alegesa ng'enkeesa budde era ng'alina ebigambo bye yafukumulira ng'okumu n'alyoka asesa banne n'akamala. Waliwo omukazi oyo lwe yasisimula bba ng'amulanga omukazi gwe yali aganzizza ku ludda lw'ekyalo n'ajula okussa banne enseko. Nze nno okuwulira emboozi eyo yonna obulungi nali ngenze ne maama kukima mazzi naye bwe baatandika okunyumya ndowooza nze ne beerabira we nali ntudde olw'emboozi okubanyumira ennyo. Munnange mukalulyanga ente yasooka kukungiriza nti bannange munsaasire bakyala sikyalina wensibira lwebajjo. Ko banne nti ate kiki ennaku ezo zonna obadde bulungi ne lulyanga ente omukubya akaga. Ko ye nti bakyala olukazi luli kuno olwaganza baze naye nga lunsangulizaako nnyo ettoomi. Omukazi oli ayagadde baze ne baze n'ayagala olukazi mu ngeri ey'obujoozi bwe mutalabangako. Lulyanga ente bw'alya emmere gye mba mufumbidde ekyemisana ekyeggulo ngituulako bw'omu n'abaana bange. Lwe kiba kyamutissa ayinza okukeera ku makya n'agenda olwo nno kiro y'anaalamula. Awo omu we yaleetera olugero n'agamba nti anti munnange emmeeme gyesula ebigere naawe obimanyi gye bikeera. Kooli nti omukazi oli n'abuguumirira n'aga nti mukyala mwatuleka kwogera bw'oti ate naawe ng'emmeeme esula waani ewoluli olukazi olulinga embwazi n'ezisula mu vvu. Naye waliwo omukazi mujja asobola okwogera ku munne ekirungi n'aga nti wabula ye mwami waffe wabula kyo bambi ye mwami wange ne bwe yagenda kutenguka bambi kwokuba omukyalo oli omukazi mujja ne bw'aba alabika bulungi atya. Era ono omukazi munne amuvumo oba kiki. Omukazi yeyongera amaaso n'anyumiza banne nti lulyanga ente eyaddanga nandaga essanyu. Olwo yatandikanga okudda n'atanfaako era mu kifo ky'okunsanyusanga nga bwe yakolanga nga nkyali mugole yatandikiriza mpolampola okweyombyayombyanga nga mbuuzabuuza kino na kiri olulala n'anneewerera okuntimpula. Laali lumu nga mpulira njula okwabika obusungu omwami nnyini akomyewo asooka okumbuuza nga
obanga mbu wano wabaddewo omuntu yenna eyazze ng'amubuuza mu kifo ky'okusooka okumbuuzaako. Awo Mukalulyange kwe kusituka n'alaga banne nga bwe yakolera ddala ng'ayambalaganye ne bba Bayomba. Yabagamba nti bulijjo natyanga nnyo baze, naye ku luno nalabiraawo nga ngomye ng'ejjinja ne mubuuza nti ssebo obeeranga luddawo eyo obudde gye bukuzibirira nodda ekiro, oluusi n'ova wano amatulutulu n'ogenda nga tolina nakyo ŋŋambyeko. Nagenda okulaba ng'atoomerera atandika okudoodoma nti mba ngenze mujange gwe munnange ate bwe siikole buli mulimu oguvaamu akasente wemba ngulabidde tunalyaki. Nalaba afotookeredde bw'atyo ne ŋŋamba nti bwe simwatulirira wano kinnuma n'aba muloge bulozi. Awo ne ndyoka mutegeeza nti yalina omukazi gwe yali ayagala eyo ebbali w'ekyalo. Omu ku bakazi banne kwe kuddamu nti otyo akuddemu tulabe. Akuddemu tulabe. Koye nti yavulungutana n'ebigambo nga talina kintu kyantegeezezza kitegeerekeka. Nalaba olutalo ndufumbeekereza ninga lwe nninyeeko ne ndyoka mugamba nga nze nanzijjudde amaanyi n'obuyinza ebitali bya bulijjo nti ssebo nkusaba kimu mujja wange muleete mu nnyumba akufumbire ku mmere nange ngiryeko, olwo nze nange ngikufumbire nga naye agikufumbira. Muleete wano mu nnyumba tulabe tufumbe naye. Ekyo kyakolobola nnyo baze ku mutima. Mu kifo ky'okunziramu yasituka busitusi n'agenda gye tusula ne yeebikkira ddala n'omutwe n'ekyeggulo munnange teyalya. Aho banne bonna we baatulikira ne baseka ne baseka nnyo. Omukazi yayogera ng'abiina ensige nga bw'alaga obukambwe obw'ekitalo bwe yalagira ddala bba bwe yali ng'ayogera naye. Emboozi y'olunaku olwo yagwa nnyo amakerenda. Mukalulyange yanyumiza banne ebintu bingi ebyabasese nnyo kyokka ate bambi byali bya nnaku nga bya bujoozi. Munnange nange natulika n'ensekamu bwe yanyumya engeri gye yayokyamu mukazi munna amazzi g'ennyama. Yatandika bw'ati: ku lumbe lwandi walana ebyokulya tebyantwala nedda mukyala, wabula nagenderera okulaga omukazi oli nti nali munyiivu era nenjagala okubaako kye mukola alyoka amanye nti nange ndi mukazi sibwekebera. Ko banne nti otyo wakikola otya? Ko ye nti nagenda n'ekibya kyange wano mwe bampeera emmere n'ennyama nga byonna biri wamu, naye mba muyitako bwenti nembanga eyalinnya ku kitundutundu ky'ekikolokolo ky'ekitooke n'ensenzittuka n'engwa n'endyoka muyiira emmere n'ennyama byonna ebyali mu kibya ne mutasigala kantu konna. Abaaliwo beesaasabaga nnyo, naye oluvannyuma nga mmaze okutuukiriza kye nayagala era nga nsituse ne we nnali ngudde, nagenda ne neetondera olukazi nga ndulimbalimba nga bwe saagenderera. Namuleka yeekunkumula. Banne bwe baali batudde bamuddaabiriza bamusangulako ebimere nga nze akabina nyeenya nzira mu kifo kyange mwe nnali ntudde. Banne baasakaanya nnyo era ne bamutenda nnyo obuzira. Bannaffe abali eyo abasajja olumu mutusaasirangako, ebimu byatutonderwa, twatonderwa kuba tutyo. Bwe ntema akakule kange nga tuli ne bannange bwe tutyo bwe twatonderwa, mutuleke mwe mubajje nammwe embugo zammwe. Kaakati nno nalowooza nnyo ku byanyumizibwa naye nali sinnatuuka mu kiseera kubitegeera bulungi nga bwe mbitegeera kaakati. Abakazi baayogera ebintu bingi nnyo ebikulu byenzijukira kaakati ne neewuunya. Olumu omukazi eyali akyali omuto ddala nga yakamala ebbanga ttono mu bufumbo yanyumiza banne ekintu ekyamutuukako nga nange mpulira. Yatandika bw'ati: bannange nze nakigwako baanammwe, abedda tebaayamanga baanammwe, bannange nakigwako bakyala, ko banne nti tunyumize. Ko ye nti omusajja yatuuka ng'agenda eyo mu baganda be yeebulondoganye. Yamalayo ennaku ennungi 6 so nga nze yaŋŋamba nti yali waakumalayo ennaku 3. Bwe nalaba ebbanga lisusse nenyiiga era ne ntandika okubuusabuusa. Awo banne we baamubuuliza ng'ate obuusabuusa ki? Ko ye nti nga ndowooza nti gye yali akyadde yali avuddeyo n'alaba walungi n'awummulirako awo nze n'abanga gwe yeerabidde.
banne kwe kumusekerera ne bamugamba nti abatakweravidde nnyabo abatakweravidde bw'aba ow'okukola atyo asobola n'okukikola mu bugenderevu era ayinza n'okuva awaka n'akuleka awo ng'otenguuka na muguno na guli n'agenda naye kwe kubuuza nti naye bannange kati olaba akoze bulungi Kobbo nti ate aba akoze bulungi ekikola kyo ku bwakyo kibi era kifaafaganya nnyo amaka naye munnange akusinga okukubya gw'oli nagwo ate oba onookola ki apasajja obamanyi munnange awo we yabaddiramu nti ekintu ekyo kubanga si kya bwenkanya era ndowooza olw'obusungu obungi kyenava ntuuka ne ku kyengenda okubanyumiza ko banne nti onyiiga ng'olekamu naawe otyo tuuka ku ntabwe n'alyoka abanyumiza nti baze bwe yajja ng'akwataganye n'ekisawo n'akagugu n'endeku ye bulijjo ng'abadde ava olugendo oluwanvu ng'ayitira mu lujja nti awuliwa naye ku luno yayitira mu ddiiro nga ne bye yali aleese amaze okubissa wali nange olw'essungu namulamusa mpiikaana era olwamala okumubuuza ne mukulisaayo n'enzira emmanju ng'eyali agenza okumukimira amazzi naye mba nkyali eyo ne mpulira omukazi ayita emiryango yali mukazi namwandu eyajja okutulabako bwe yategeera nti baze yali avudde lugendo luwanvu ng'amukulisaayo bulungi ng'amuddaabiriza baze kyabeeredde kannakwanga nagenda okuwulira ng'abuuza omukazi nti nnyabo olya ku nnyama y'embuzi ko namwandu nti ye ssebo ate era njagalira ddala ssebo omusajja baze ng'akwata kisawo ng'aggyamu ekitereke ky'ennyama ennyingi nno ng'akiwa namwandu ng'amugamba nti obugenyi buubwo twala weeriire nagenda okuwulira ng'omukazi yeeziriba nga yeebaza nange kwe kwanguyirira okudda emiryango ndabe omukazi kye yali yeeyanza bannyabo bakyala mu nsaasire katono nfe ekitiibwa nasanga omukazi asitudde ettuli ennyama eddene asiibula bannange neneegumya nemulamusa nenjagala muwerekereko mubuuze antegeeze kye baali bamuwadde naye ate nentya omusajja bwe yangabako bw'atya ennyama era oluvannyuma nantegeeza nga bwe saamwaniriza bulungi kwenkana namwandu gye yava agaba ennyama yonna gye yali ajje ku bugenyi bonna kwe kumuzimba ne bamugamba nti maama wakolamu ensobi nnyabo tosunguwalanga oba okunyiiga okwenkana oba kusinga balo buli lwabanga avudde awaka okumala akaseera oluvannyuma nadda omusanyukiranga n'omwaniriza anti munnange gayita ku kibi ate ne gaseka nzola okubanga seetabanga mu mboozi z'abakazi bali ku luzzi nayiga ebintu bingi nnyo kubanga nawulirizanga buwuliriza ebbanga lyonna ebirungi ebyayogerwanga ku basajja babba b'abakazi abo nga n'ekitange mw'omutwalidde byabanga bitono nnyo era eyayogeranga ekikolwa ekirungi ku bba nga banne bamwesiimisa nnyo era n'okumwewuunya nga kwe batadde abasajja okudda amatumbi g'obudde okudda ng'abamu batamidde baweddeyo okubaguzangawo enzigi eza buli kakedde ekiro n'okubajjuzanga emmere ekiro ng'abantu abalala beebase gyemize egyayogezanga abakazi ebikankana ku babbaabwe naye nga bw'owuliriza emboozi zaabwe bambi n'obwegendereza ng'oyinza okulemwa okubasalira omusango okubasinga nga babadde banyooledde babbaabwe ensingo munnange zibu by'omukazi nga bingi kitange yagugumula ennyumba nnene nnyo gye yatuumamu ngolokosa yaliko oluggya lunene omwo mwe twaligitiranga n'okwerigiisiza ng'ebyana by'enjiri emirundi mingi bwe twamalanga okulya ng'abakulu batugamba okuddukaddukamu mu luggya mbwe emmere etukke mu ntumbwe bakakitange baali bakazi balima era nga bannammere kubanga ensuku ze twalina ezaali zijjudde emmere eya buli ngeri zaali nnyingi tuli mu kitabo ekigamba nti ndi kumma okulya n'enkulyowa omwoyo ekyawandiikibwa omukulu Ike Mpalanyi Solomon agamba nti ku mituba emingi gye baali basimbye mu nsuku kwe kwalinga balugu eyabalanga n'akunakuna
mu kiwonvu oluzzi Nababirye mwe lwali lulanamidde nga we wali amayuuni agataabukutanga. Kitange ge yayagalanga ennyo okusinga emmere endala yonna. Buli lwe twabanga tukimye amayuuni mu kiwonvu nga tutera okuzannyirayo n'okuddingana enjogera egamba nti wulutu ng'amazzi g'okulutimpa. Ekyalo kwe twali kyali kyeserekeredde abantu bangi abaali abamanyifu ennyo mu nsi. Kitange teyali mwami naye nga bw'otuuka awaka ogamba nti mukungu mulamba. Abaana twali bangi awaka era ow'enjogera embi oluusi baatuyitanga luggube teruba lwambwa oba olw'ebeeya ng'olw'enkoko. Anti abantu bakakitange baali bakozi ba mirimu bakayingo. Obunyonyi bwagendanga okukaaba awo ng'obudde busaasaananga bo bagolokose dda beesibye engoye zaabwe mwe baakoleranga emirimu. Enkumbi nga bazibagalira, obwambe nga bubadde enkwawa nga n'ebibbo babikwata olwo nga bagenda mu nnimiro okukunsa emmimbi. Mange yateranga nnyo okugamba munne nti kono weeka tokalinda kusaaba ttaka. Okulima okwa buli lunaku tekwabanga kwa kwekena enkula. Olubimbi nga lumalira ddala kuwera ate okwo kwe baavanga ne bagenda basoggola oba okusima lumonde. Emmere baagikoleranga wamu naye nga nannyini kiyungu akola emirimu mingi okusingako banne. Bwe yassanga entamu ku masiga olwo ne yeewungula mu lusuku n'anogayo obutula oba ebbugga. Yalabanga entamu esowodde oluusi nga tukuyita kuyisa mukka oba okubuguma n'alyoka aseruza enva. Ffe ffenna abaana twayagalanga nnyo okweriira amatooke era bwe twalabanga basalaasala lumonde nga tutunula bubi. Lumonde kozi tebamuwaata basalaasala musaleesale. Bakadde bange nga tebeefumbyafumbya mmere ntono naddala ekyemisana kubanga amaka ga kitaffe gaali ga musajja wa kisa nnyo. Abantu abaabanga bayita mu kkubo abasinga bwe baalengeranga nga tulya baakyamanga bukyami kweriira ku mmere era ekyasinganga okubalabula nti tulya z'enkoko ezaakuŋŋaanirangawo mu mulyango nga zirinda okuzisuulira obukunkumuka nga tumaze okulya. Ekigambo obufumbakafu n'amakulu gaakyo abakulu baakitunnyonnyola bunnyonnyozi naye ng'ewaffe tekimanyiddwa. Olujjuliro lwabanga mukuŋŋaanya anti nga ffenna abawaka tutuula ne tulwebungulula akasiriikiro ne kalyoka kalamulwa akanyego nga tulya emmere. Amatama ne gafunya ebikonde. Bannyaffe baasosootolanga emmere ne basena enva era n'okubegera buli muntu omukulu eyabeeranga ku lujjiriro. Kitaffe baamubegeranga n'okumusinsimulira ne bamusinsimulira. Okusinsimula ettooke, omwana yansinsimulidde ettooke kye ki? Ekikolwa ekyo kitange teyakiraganga nnyo nti kimukolerwa naye ng'abakyala bakazi be bakikola bulungi mu ngeri yaabwe. Nga basinsimulira taata ettooke. Okusinsimula kyanjawulo okukubega nti wabeganga emmere n'omala n'osinsimula. Nkigambe nti kugitemaatemamu ekitole ky'ettooke n'omala n'okyawulayawulamu kwe kusinsimula. Ndoza kino kyasobozesanga taata bw'aba yagadde okukoleza n'abaako gwakoleza nga muli ku lujjuliro. Bannange twalaba ku makulu g'olujjuliro. Bakakitaffe beekuumanga nnyo obutamala nva mu nsaka ng'okulya tekunnaggwa kubanga baatyanga okubulwa enva ng'omugenyi eyabangazze nga tukyalya. Agamba nti olujjuliro kitange yalusangamu nnyo ekitiibwa. Ffe abaana nga tetukkirizibwa kwogererako okuggyako mpozi ng'obadde ogamba omukulu eyabanga akukoleza nti mmazeewo nnyabo. Kyokka era ng'okyogera mpola mpola era bwe walabanga ng'okwogera kuyinza okukuleetera omutawaana ng'osirika olwo ng'otuukiriza enjogera egamba nti atunulanga omukoleze amazeewo. Kaakati kambuuze bannange, manyi mulimu ebintu ebimu bye tusubwa. Nazzikuno abaana baakolezanga bakoleze nga bata ng'abaana bakoleze bakuvulungira mu ttooke ne bakuwa. Bwe baba tebakukoleza bw'omalawo ng'omukulu akupimira nti kati nakasalina kati ebitole omukaaga bye naakamukoleza.
nimwana aba mulibuli naye alabika kukuse ng'abakulu bakole bwabanga bulwa lwa bibya kuba bakozesanga bibya zine sowani za mwezi akajja kati ng'ebibya tewali lwaki bakolezanga abaana emmere kubanga mu kifo ky'okwogera otunula butunuzi n'okomba engalo oba emimwa oba okugaaya amatama ameerere naye abakulu bayinzanga okwogera naye era nga boogera ku bintu bya ngungu. Tata ye yasinganga okwogera oluusi yabanga asiima emmere yabanga emuwoomedde nnyo olulala yayinzanga okusiimako enva zokka emmere ate yo n'atagifaako. Kitaffe yayagalanga nnyo okutabagana n'okukolagana ne banne. Yalina baliraanwa be ba mirundi ebiri. Waliwo nsawo nkadde omusajja yali omunyumye ennyo era ffe kyasinga okutumwagaza ennyo kwe kusaagasaganga naffe anti nga olutuuka waka ng'atuyita abakulu abawala bamaama muli mutya amabeere gagabye ennyonke amawolu weegalindyeko ate bwe twagendanga ewuwe ne yeejaga anti ng'atuyise abakadde babo batuuse maama ndaba kubaani bannange kale mugende mwenoonyeza obugenyi. Olwo nno yabanga atusindika mu gonvu mu lusuku gye twamenyanga empango z'ebikajjo gye twawanulanga obutunda n'okusokomera amapaapaali. Twagendanga okuva eyo ng'embuto zibwegedde nga tutambula tuyigaayiganya buyigayiganyi. Oyo nno ye yali mulirwanawo w'omuddembo. Ate Ssebucu ye yali mulirwanaawe ku ludda olwa ddyo ate enkambwe ng'ali ku kkono. N'amaka ga Ssebucu gatwanguyiranga nnyo kuba omukyala wa Ssebucu yalinanga ekisa kingi naye enkambwe ye yali musajja muzibu ddala era omukambwe ng'erinnya lye bwe lyali. Ewa nkambwe nga tewamala gakyamwa watyo watyo ng'omuntu okugendayo ateekwa okubanga n'ensonga enkulu emutwalayo. Nkambwe ono yali wabbuba nnyo oli otalabanga saagala musajja wabbuba ate batera okuba abaava musajja baavu baba nebbuba. Ebiseera ebisinga ng'awakaawe tewaggwa kutokoolikana. Oluusi yayombanga ne bakazi be olulala ng'atokaalikana n'abaana obusungu lwe bwamugimbanga. Olwo bonna bakazi be n'abaana n'abayiribya emisinde mu lusuku n'akuba abo n'akamala. Kale nno newankubadde nga twazannyanga ne bato bannaffe abaana be twegenderezanga nnyo obutatuukiriranga musajja oyo nkambwe. Saagala basajja bakambwe abo abatera kuba bwavu bo bwavu bwe bukambuwaza abantu. Kitange yamanya nnyo baliraanwa be era yabaagalira ddala. Weewaawo kizibu okumanya obanga nabo baalinga bamwagala mu ngeri y'emu. Kitange buli lwe yattanga enkoko nga kizibu okugiryako baliraanwa baabo. Buli omu yamuweerezangako ekifi. Naye ekikolwa ekyo kyalumyanga nnyo bannyinaze era beemulugunyanga nnyo nga bagamba mbu bo bwe batta enkoko nga tebeesunga kugiryako kafi kaweera kubanga ebifi 3 byavangako ne biweerezebwa ku muliraano. Niba neekambuuze nazze kuno awaka baabangawo enkoko nga nnyingi lwebeeya naye ng'okulya ku nkoko awaka kizibu bannange nga kizibu. Wabanga mulugube gw'abassemaka oba kyabanga kitiibwa ky'amaka ng'okulya ku nkoko olwo nga liba mugenyi nga kibanga kyamagero naye nga weeziri awo nga tezina nakatale ng'ennaku zino bwe zirina obutale nti zitundwa kulunajjamu akasente naye nga bannanga okulya ku nkoko. Kati gano amaka bwe battanga enkoko ndabye ng'eyattanga emu enkoko emu ng'esobola okumala famire eyo yonna nga bwenjiraba. Bakulu bedda ate ng'olumu taata baamusibirangamu ebifinga biibyo nga yanaalya n'abukala abaana ne basigala ku kwekomba. Nabirabako ne mu kitabo kya Bazibumbira kasajja kali kasebbiri kundi nga mwana atta embuzi abaana banaakoma ku mukyuzi kabanga makama kopi nakyo jja kukimbuulira mmanye kubanga munnange mulimu ebintu byendabira ddala nga byalimu oba kitiibwa ky'amaka oba fuga bbi oba kiki oba bukopi. Agamba nti wabula baasanyukiranga nnyo okwokya n'okugabana ebubumba bw'enkoko obwo n'okulya obukuba amazzi obwo kyokka ng'oluguve olumanyi eyo nno gye bayita enkoko nkulu lwe luguve ly'erinnya lyalyo oluguve ng'oluguve olwo
lwannyinimu teruliibwa baana oba omuntu omulala yenna. Awaka tewaggwanga bantu abajjanga okunyumya ne kitaffe, anti nga teyeekaanya kwaniriza na kulamusa muntu yenna. Era we twasigalangawo ffekka nga tukuutira nti baana bange munju temuba kkubo, buli muntu akyamanga awaka mumusanyukiranga, temummanga muntu mazzi, so temulesanga ababa bazza awaka emmere, kubanga oluganda kulya olugenda enjala terudda. Bwe munaakolanga bwe mutyo, bwe muliba mukuze, mugenda kuba n'amaka amalungi. Muwulidde baana bange? Ebigambo ebyo nno kitaffe yabiddiŋŋana nnyo enfunda nnyingi era n'abisimbangako nnyo amannyo.